The Buzz UG, The Buzz UG kwetu chalinga bulijjo ekiriwo kati Ismah Olaxess bamwa de bail. Ismah Olaxess bamwa de bail ngabo chimanyi bulunji nti bobo bado tugoberera olunaku lwejjo twakutusiza kwa maulire nti Ismah Olaxess naye akwatiddwa alikitalia yegase kuba case aba NBS kumusango gwa OS ngabo chimanyi nti OS yagamba nti kine kintu agenda chita agenda kulemerako alagenti ba artist nabo basajja bategere ngabo chimanyi abantu basinga badde baloza nti ba artist bali awo govayo no babukira no mogerako go byoyogera ngabo chimanyi abantu basinga abakola entertainment shows bavayo ne bogera ku ba artist bubinyo basobulu kubanga bafuna attention oba views naye wabula ye OS yagamye nti bano bali no kubonerezebwa oba bali no kuwewa ekibonerezo naye wenjogera kati ye Ismah bamwa de bail yakwatiddwa olunaku lweggulo naye gata kuba case naye wenjogerera kati ye bamwa de bail ku kade 10 ezitali za buliwo asobodde kubanga afuna bail wabula abantu bwe bawulidde nti afunye bail ne beewuunya nti abaana ba case bali ku musango gwe gumu bo almost bana atera kumalayo wiki mukomera lwaki ate omusajja gwe bakute olunaku lweggulo ate leero ye basobodde kubanga bamuwa bail Muhammad Sereko MP owa Kampala Central yabadde lawyer yabadde musango gwa Ismah Olaxess yabadde nga lawyer kati abantu ne basinzira ne bagamba nti Ismah okumuwa bail olunaku lwa leero ate ku sente zitali za buliwo kitegere ki senti ebadde order from above ngabo kimanyi nti abantu bulijjo bagamba nti Muhammad Sereko yebuzabuza naye musajja wa Museveni era yesonga lwaki Ismah Olaxess asobodde okufuna bail ngatawa waddeyo na kashi ekyo si kya bulijjo era omuntu afuna bail at least aba ino kusasula yo kasente katono nnyo kusente ze baba musalide oba kusente koti zebe musabye okumuwa bail na yeye kubukadde 10 tasasude ko wade nusu 10 na yeye basobodde kumuwa bail mu bwangu dala boba case bachaliyo atenga bali kumusango gwe gumu kati abantu ne basigala nga tebakitegera nga bebuza lwaki at least bonna abana abandi badde bawe ba bail ne bakimanya nti at least obwenkanya webuli omusango bagulire kompola mpola nga bana bali wabweru bonna naye ato kuvaino gama nti Ismah yeka yafunye bail abantu ate bakitegeera wabula yonga NBS oba aba next media bavude ne bagumya abantu abawagizi ba case mako ne brani wako ne bagama nti bali mukola nyo ekisoboka balabe nti bana abana bavayo mukomera batambuze emirimu gyabwe wabula away from that ye waliwo ka video akasaturatinga ku social media wabula kano kaleseo ebibuzo bya amaanyi era omuntu ali mu ka video kano simulala Ismah Olaxess oyo blog oyo oba president wa ba bloggers association era yabadde mu ka video ako nga gamanti dance ku mapesa yali omu kwa abantu abamukuba oba abamuta era mu ka video ako bigambo bya gamanti dance twamuta yafa aliwa ebibe bigambo bya Ismah Olaxess mwabata manyi dance ku mapesa iyo omukuba producer abana bato abali bazze mu entertainment industry abantu abali bagenda kuchusa game ya music buli omu yali amutunulidde yafira ku myaka 2-3 mwaka gwali gwa 2017 era yagwa mu batemu ne bamukuba era ono ne kimu nafa naye abantu abasinga kyabalumanyo kuba yali producer nga kyali muto era olumu ku nyimba ze yakola eza manyi bobo jukira oluimba lwa Wini Nwaji olwa Musao ono ye producer ya mixing na mastering kiraga nti yali producer nga ina talent eyenja ulo era ne sawazi na abantu bacha lino bulumi ku mutima kulokufwa kwa dance ku mapesa producer muto wabula ye Ismah Olaxess alabikide mu ka video nga gamanti dance twamukuba twamuta era kati wenjogerera familia ya dance ku mapesa bino byonna we babiwulidde kati saa zino bageza kukola enteka teka Ismah bamuguleko musango so embera yo bwete we kyali muganda wange ye OS alemeddeko wadde abantu banji bavayo nga bamugamba nti OS kite abana basonyiwe era ye OS agamati bwana abana bana bavudde yo maulire ne betonda ne basaba ekisonyiwo bane basaba OS abasonyiwe yagamanti taina mbwa yagamba nti ajakuba sonyiwa ekintu kigende mu maaso nga bwekimanyi nti entertainment fena tutambulira wamu munamawulire yeetaaga omuyimbi n'omuyimbi yeetaaga munamawulire kyekiriwo kati wabula tukyagoberera amawulire gonna gwe kyolina okukola subscribinga onyigende kukadde ka notification
osobola kubanga ofuna updates zo nazo nabulika update keteka yo ku The Buzz UG ngo kafuna osobola kubanga omanya esonga nga bwezitambula mu nsi yonna.